when they are coming to you. Chovola ambassador wa America bwe yajja bamugana. Ambassador wa America bwe yajja bamugana. Lwaki wa America bamugana? Then you wa Bungereza ye bamukkiriza akoleki ayitewo. Secondly, Ronald Muwenda Mutebi mulowoza Bungereza tekimanyi, mulowoza Queen Elizabeth takimanyi nti ali under captivity. Njagala kubabuuza Queen Elizabeth abantu ensize yakera ku macha ne bacolonizinga ensize falling under Commonwealth but kings babera close to them. Naye lwaki tebwe yebuuza lwaki Ronald Muwanda Mutebi does not travel? Lwaki teyebuuza what is happening with Bulange? Chovola banga America boba abagana ate banna Uganda njagala okubakakasa nti ekintu kino don't expect any foreign intervention. Temu expecting abazungu bagenda kujambo babayambe mwe mulina okweyamba lwoya lwa munyindo lukulibwa nnyinirwo bwe mma muli serious nga mwagala kujjako Museveni mwe banna Uganda mwe mugenda okera ku macha mu mujjeko. Don't expect the British. Kubanga wano mwalabye wano just recently Museveni are planning na kuleta nyonyi. Because they have balina. So UK government, Mr. Boris, stop doing double standards. Stop your double dealings. Stop and stop. So please, Your Excellency Robert Kyagulanyi, bagenda kukutumira abantu banji, they are going to send you a lot of people. They are going to send you a lot of journalists, because a lot of dignitaries, because Museveni did not expect you to be this strong. He expected you to be like Besigye. He expected you to be like Mao. He expected you to be a money-minded person. But you have shown him that into yagala Uganda. Therefore, Kati Museveni eno yefula mutayagala kwogera nawe mbu if he wants to talk to you, he knows your address, he knows your everything. Please stick to what you are. Bana Uganda mwenna. Ate naddala mu abali e UK. Stop your double dealings. Mwenna abekozesa bu business wano mbalaba temwina kye mwagala kukola. Waliwo omwana yakoze kagundi n'agamba nti waliwo okwekalakasa ko ba stoppinga. Njagala mu ekintu kino nakibuuzaako ku bantu abamu abaali bakola organization y'okwekalakasa. Wano Boris yateekawo nti omuntu yenna aleeta okwekalakasa bamukwate bamukube fine. Naye ne mbabuuza nti abantu bwe bajja never marching on street when they have maintained the 2-meter distance, the social distancing, they cannot arrest them. Ebine bikomaawo ne bagikolinga off. Bwe twali wane Dublin nga bakoze ebyo bisimanya bayina bye bakola ne wano government ya wano nayo the same applies to them. Kubanga wano government ya wano nabagamba byekola. Irish Aid is supporting Gano Museveni. Nabagamba, Ireland is the only country in Europe where a Uganda does not need a visa to come here. Abantu abasinga temukimanyi. Mubadde temukimanyi nti Ireland ye gwanga mu Europe. Munna Uganda teyetaagisa visa. Era kyovola abo oyagala okujja wano. Museveni oyo yabireetereza. Baku a passport yo bagisindika ne bagirete ne Ireland ne bagikonla mu re-entry visa no sasula $3 mwezi. The same applies to them na bali very quiet. Kubanga waliwo ka company ka mafuta kadiringa nabo mu mafuta. Hibananga bazungu bano bagala nnyo kulaba nga tubona. Njagala okubagamba mu Abafirika singa munaategeera buli muntu yenna avaayo okuzibula Omufirika.
buli Bungereza ensize banange mulabe Jamaica singa mulaba ba Jamaica be babona mu Bungereza baba deportinga no ba deportinga baba de bangamba omwana ono ani omwana ono God's plan yajje Bungereza nga ine emyaka egi 5 God's plan najja nakola omusango omusango gwe yakola gwali gw'amaanyi ninga abadde Bungereza for the rest of his life niwe yakola omusango namala na servinga sentences ze wallahi God's plan ne bamudeportinga kati ali na Kampala. Imagine living in a country for 25 years nene bamala ne bakudeportinga kochitegera. So Bobi chine chintu chidayo gyoli. Chine chintu chidayo gyoli. Bwe mukeera kumakya, Bannayuganda bayiyewo emibiri, Bannayuganda bafudde, Bannayuganda bakoze eki, nemmwe ku top eyo bwe mukeera kumakya ekintu kino ne mukiwa. Kubanga ensinga Bungereza erirredde. Kubanga n'ensinga Bungereza wagikachinga offside. Museveni bamubuuzanga what about that boy? Museveni ngabagamba I will deal with that boy. What about that boy? I will deal with that boy. Need to make things worse. Wallahi waliwo omusajja gwe bayita Katongole. Omusajja gwe bayita Katongole. Imagine omusajja Katongole. Yali mu kudiringa n'abasajja bano. Nga atakolera Museveni. Yali mu kudiringa n'ono Dadridge, omusajja minister wa Bungereza for African Affairs. Bayina amakampuni gaabwe at our cost. So your excellency Bobi Wine bo batomanyi bintu bino bitegere. Tony Blair mumanyi nti yali e Rwanda yali e Congo yali wa n'Abayisirayiri bonna mwe kyovola banga bagala kola nguudo. Bannange bintu bingi nnyo bemuyinza okukera ku macha ne mukola ki ne muwulira ne mukera ku macha ne mukaaba amaziga. So mwabali waggulu ku level ye ya waggulu. If you mess up with this revolution, Bobi Wine njagala okukukakasa mwana wa ssebo. Ngabo was jane resistance yo. Stay firm with that resistance. Take amuba na Uganda. Take amuba na Uganda umutima. The only way we can get out of Museveni, the only way we can claim our victory, Bobi Wine, you know it very well. Na atina mwe na Uganda temu bannange njagala bagamba Bobi Wine ayinza okera ku machanga na yayogera oludicha na yene tumukola ki. Nabawa example wano Rwijema yakera ku machanga ayogera oludicha aba RPF ne bamujjawo ne batekawo omulala. Ne batekawo Kagame.